Nakaiza Esther emyaka 14 nga mutuzi w'ekiteze mutuzi w'ekiso abadde agenda mu sinisi okumaku n'obula yakigudde ku ssomero nyina mu yabadde agenda okumusalira bamuganyula embeera ey'obulemu. Mama omu Nakalira Proscovia tuwulidde engeri yeewobye ku masomero agoberako yonna ng'abagoba. Nakaiza oyo abadde nga guno mwaka ayingira senior 1 naye muyingiza tusanze okusoomozebwa kunene. Tugenze masomero agamu nga mangi atugendayo nga tusaba ekifo naye nga batugamba nga baŋŋamba omwana ono tumusobola olw'obulemu bwe buti ne bwe buti. Nakalira ategeeza nti obulemu mwalo bwe yafuna tebamuganya kutambula bulungi ate n'olumu ayonoona. Ate amalala nga ngasiŋŋaana ng'ebizimbe biwanvu nga tasobola kuba nti ajja kulinnyangayo bw'avaayo bwadda. Ne nfuba ne nemerako ne ŋŋewonya buli ebisale biri waggulu. Kitaawe Nakaiza yamutwala ku ssomero yabadde kyokona mu ssomero wegaddiddemu nga aliwo okuvala pikipiki okumukutula amagolo. Embeera yemu yatuusa ne Eric Sache emyaka 18 ngo naye abadde agenda mu siniya esooka. Muzadde omwana n'alugubisa bisaso atubudde byayiseemu ng'akuza mutabani we ekyamuviirako n'okufiirwa eddya. Babiri ye baamuwadde naye Eric ye tebaamuwadde kubanga aliko obulemu. Eric obulemu bw'alina yazaalibwa ng'alina amazzi mu mutwe. Deputy gwe nasanze mu office teyampadde mukisa nakuliza bye mugamba ku lw'omwana oyo aliko obulemu. Era ye nandaga nti oyo tagenda kumutwala. Nanga mbutuufu situgenda kumala budde sigenda kumutwala. Omwana yabaddewo, omwana yayisiddwa bubi. Puliisi Kisache w'ekitongole kya Uganda Society for Disabled Children kitakabanira eddembe ly'abaana abaliko obulemu abavumidde ebikulu by'abannannyini masomero okubuula abaana abaliko obulemu. Okuyingiza abaana mu masomero. Abaana abamu bayinza okubeera n'obulemu obw'enjawulo. Abamu tebawulira, abalala tebalaba, abalala bayinza okugamba nti ono tategeera bulungi oba asoma mpola. So ekisooka kiri awo mu kuyingiza abaana. Ekyokubiri kiri ku okugenda ku ssomero, access attendance, kubanga omwana oyinza omuyingiza naye nga tasobola genda mu kibiina, ekibiina kiri wala nnyo. Onannyudde ku ngeri ez'enjawulo abaana abaliko obulemu gye basulwamu ku masomero n'ebitundu gye bawangaalira. Njagala ompite Kisache kubanga ekisooka ndi muntu nina erinnya. Gambe Kisache ayina obulemu, sigamba nti oyo omulema oyo omuzibe. Kyokka agamba nti abaana bano beetaaga okufiibwako okusinga okubasongamu enwe. Engeri gye balina okuyisibwa kwe kumanya nti bali bantu. Kati ono ayagala gavumenti emimyulemuko ku mateeka agakwata ku bantu abasosola n'okubuula abayizi abaliko obulemu. Ffe ng'aba USDC gye tutaddemu nnyo amaanyi okulaba nti waliwo ekibonerezo kye bawa omuntu bw'aba azizza omusango. Julius Kafuluma yakusakidde eggule lino.